Poliisi yajja abaana 15 ewaabwe ku kyalo Nnamasengere mu disitulikiti y'e Mukono naye batwala ku poliisi e Naggalama, ng'egamba tewali yali agenda kubalabirira oluvanyuma lw'abazadde baabwe okukwatibwa. Kati bannamateeka okuva mu Uganda Catholic Royal Society nga bali wamu n'aba Muslim Center for Law abakuŋŋaanidde ku Papa Po mu Ndeeba baweze okuwawaabira poliisi singa tekola bino wammanga. Singa tuwabeerawo kwetonda mu nnaku 7 okuva kati, ffe balooya tetwogera bwogezi, tugenda kuwalaawala gavumenti, tugenda kuwalaawala abapoliisi kinoomu abakwatibwa ku nsonga eyo ng'abantu. Mukimanyi omwana bwaluma nga tomanyi gy'ali, nnaku 12-15 tomanyi kyalidde. N'olwekyo abazadde bano mu mateeka basafaringa kye bayita ffe kye tuyita mu mateeka mento tocha. Mento tocha mbi nnyo naddala ey'omwana. N'olwekyo abazadde balina okubeera compensated. Ekyakolebwa poliisi okwetoolooza abazadde b'abaana bano ne batababuulira kituufu bakiyise kulinnyirira ddembe lyabwe n'ery'abaana. Bazadde tebaabategeeza ate n'ekifo ng'abantu tewali akimanyi wa gye bali. Kugamba bano abazadde yabayisizza mu ekyo kye bayita psychological ne emotional touch, yabatulugunyizza bo nga bo abazadde. Bannamateeka bano era baagala poliisi eweeyo abaana bano eri bazadde baabwe awatali kakwakkulizo. Kati ng'omaze okukola ekintu ekiswaza nga ne poliisi nawe waswadde, ng'aboogezi babiri baayogedde nga bakonfulikitinga, poliisi yandikoze ekyamagezi singa ebadde ngunjufu nga bwe tugisuubira, yandibadde eta abaana bano mu kasirise newerako n'apoloji. Ekyo ne kiggwa era bwebanga etaddeo pulezidenti eyo nti teri mwana alina kubeera mu maka nga si mwazaalibwa ate nga teri akompleininze nti omuntu eyabba abaana bange, egende ne maka amalala newange ejeyo abaliyo egende ebalabirire. Waliwo emitendera omuyita okujja abaana mu maka g'abazadde baabwe nga bannamateeka bano bwe balambulula ekintu poliisi kye yabuusa amaaso. Ng'omaze maze okukwata omwana ono n'omutwala gy'omututte, olina okumuggyayo mu ssaawa 48 n'omutwala mu kkooti n'ogitegeeza omwana ono twamukwata under emergency situation mu kitundu bwe kiti. Abaana 15 be babadde basuubirwa okuweebwayo eri bazadde baabwe olwaleero kyokka tekisobose nga poliisi egamba nti bakyanoonyereza. Gerard Ruyima, NTV akawungeezi.